naye gwe Tom ono omwana yakubakana akayimba alina okuba nga muganda wange eiza nyinako oluganda nze nkubuulira gwe akayimba tokawulira naawe ono omwana alina okuba nga nyinako oluganda ayinza okuba nga kazini anko wange ayayaya engeri gyobakuba aya bamuyita Mokibima naye nze mpulira sensitive nti anyinako oluganda alina okuba nga kazini anko wange Tom si ku nnyimba gyayimba gwe towulira wayimba naye alina okuba nga naye wakikuwa naye gwe towulira music industry waka nkayimba yaka akabuuza ndi wakiku bed cover ozikisizaako ne music wange naawe oba wabanki aya basi DJ Namata mixing the music okawulidde bamuyita Mokibima yoyo wabula ama I love the boys in another one. Emma Kevin in another one. Jagalambe balo. Wambazi no munagiro tuve mu by'emikyakalo katolo ku kijaguzo. Bakube ngoma ya mujaguzo. Obero wango mumbejjanga sitoma. Kagenda bikoza kasasiro. Akawita kakano amukia tukoropoza tisakalela because baby wange toto togeza mutima kuwa balala kutumbiza tokendeza mukwano gwaffe tugongeleye wala batuko bakati bakongoja twabaleka mayiro wala tebakyasobola baby wange sitoma mukwano gwendaganze kwantamiza balala zija mazima nkwagala mu maso ga katonda nze kati sijaswala Tom ennaku zino nayongedde kuwaaka ndaba dduuka nze nkunuulira ate ki ekirala mu kitone kyange ennaku zino nyina accent 3 Tom ndi wa tapo accent nti essaawa eno nyina gwenkuba nga guwunyanga ekikwe nyina gwenkuba nga gwa kiku nnembi then nyina ne flavor y'ejjefumbe ndowooza nfuwemu owulire naye onaabeera ddi sponsorship mu kitone kyange n'opagirako